Bino bibadde ku kyalo bukomye mu town council ekyengera mu district ya Kiso nga bomu eno yazuliddwa kaungezi keggulo. Eno yazuliddwa na mwandu w'omugenzi Rafael Kamya ng'okugizuula yabadde agenze mu nnimiro. Nadde nakasima ebinnya bisatu ekyokusatu nagenze okusetula bwe nti nga tulina wakazi ku lukange n'angamba nti ajajja kansime nze nkimalirize n'enkimaliriza bwe yakibadde akimaliriza kwe kusanga akaveera enkumbi n'ekasika bweti kalo yakasise naye n'akasika n'akajja ne ndowooza nti abaana baazinga biveera bya bipiira Katonda yayambye nti tewabadde wadi donating ze bomu ekika kya bomu eno mukwetegereza ebadde mwandi gulunedi buno bwe bakasuka naye twebaza Katonda ndi omukyala yawonye n'abeeranga yatemye saidi endala ewatali eno gye bagambe ina akantu kasitoka kuona ku kahandu ng'eyabika so mukama yeebale kutaasa bulamu bw'omukyalo yo namwandu olwaleero poliisi evunaanyizibwa kutegulula bomu n'abasirikale ensangi bakedde kwebungulula kifo bomu eno yazuuliddwa era ne bagitegulula wakati mbunkenke obw'amaanyi omusinde gwa bomu eno gubadde gw'amaanyi nti bwe bagikubye n'eyabika n'ebyalo ebirinaanyeewo nga nanziga buli muntu nkakasa nti ajuulidde ebadde y'amaanyi tukivuze tutidde ate nga babadde bakiziise mu ttaka bakitaddeko buli kimu naye buli muntu abadde waatidde naye tufunye omukisa bakitegurudde era kati tufunye ku mirembe ekintu kibadde ky'amaanyi nnyo buli omu n'oba ng'obadde wa lubuto olubuto lubadde tugenda kuvaamu bulidde kibwatuka nnyo n'ebisaaniiko n'ebigwa n'eri emabbali wala nnyo kigambibwa bomu eno ebadde yategebwa mu kifo kino kumpi okumala ebbanga lya myaka ena wadde famire ya namwandu w'omugenzi Rafael Kamya etubulidde nti bulijjo bakozesa ekifo kino kyokka nga tebalina kye balaba naye bwe nawulidde abasirikale bebazze okukebera ne baŋŋa nti bomu nawulidde nga kitiibwa kya Katonda ky'amaanyi twawonye okufa kuba twabadde abantu nga bana mu nnimiro twandifudde netuvaawo netugwawo ffenna naye mukama mwebaza Meya wa Town Council ekyengera Mafia Swalukagga y'omu ku bakulembeze abatuuseeko mu kifo kino era asabye abatuuze okwegendereza ennyo ebintu naddala ebyuma ebiba biziikiddwa mu ttaka. Kuyita temuddamu kukwatakwata kintu ky'otategeera kintu omanyi kirimu n'okwatakwata yita ab'obuyinza bw'oba olaba tobyaŋŋanga biyinza okuviirako oboolyawo naye okuswala obulamu ate nga tubeetaaga. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Patrick Onyango akakasizza nti ekintu ekiteguluddwa kibadde bbomu. Kyetwagala okukubiriza abantu mulanga kanti singa osanga oba wali oba olima oba okola emirimu gyo gyona gyokola nosanga nti oba waliwo ekintu kyotebereza kanti eringa bomu nga gwe tomanyi abantu oba bomu basi bomu badde tusaba tutuukirire bagenda wa LOC kubira LOC simu aje alabe atutukirire. Zubairi Rwalira, BBS Telefaina, Gambuze. Amaulire Gambuze.